Mbaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tufumba ekyennyanja ekikalu mu binyeebwa. Ngenda kubeera nga mbekingirako lumonde. Teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Beera ng'ofuna ekyennyanja ky'ogenda okubeera ng'okozesa, kinaazeeko okukiggyako enfuufu oba ettaka lyonna eriyinza okuba erikiriko oba obuwuka obuyinza okuba obwakigenzeemu. Oluvannyuma tandika okubeera nga okimenyaamenya pieces okusinziira ku pieces oyagala okubeera nga opreparinga oba okusinziira ku bantu bameka b'olina ewaka. Nakiggyeemu amagumba because amagumba gano gatattaaganya omuntu ng'abadde alya, n'olw'okuba nti nno abaana baba tebasobola kubeera nga bagejjiramu, so beera ng'amagumba agakisinga ogenda ogaggyamu. Teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Ngenda kubeera nga nsharinga nammwe engeri nze gye nfumbamu ekyennyanja kyange mu binyeebwa. Osobola okubeera nga naawe mu comment section ontegeeza ggwe batya bw'okifumba. Oluvannyuma natandise okubeera nga nkinyiika mu mazzi. Kino kikiyambako okubeera nga kyeyongera okuba nga kigonda ne kibeera nga omuntu atuuka okukirya nga kiri soft bulungi. Amazzi gaabadde nga gakibikka bulungi nnyo. Kino ekyennyanja era nakukikozesezzaako mu vidiyo yange ey'akatogo. So natoddeko butoozi, ekirala ne mbeera nga nakikozesezzaako mu binyeebwa, ekirala ne mbeera nga nakikozesezza mu vidiyo yange ey'akatogo. Nja kubeera nga ngibalekera mu description box. Oluvannyuma beera ng'ofuna ebinyeebwa ebinyige bulungi by'ogenda okubeera ng'okozesa. Kino kiri eri ggwe okubeera ng'ofuna ebinyeebwa oba by'osekulidde mu kinu oba bino ebinyige oba bino ebiringanga ebiri mu thick paste ennungi ennyo, ebyo ebiba ng'ekipooli, kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okozesa. Nakozesezza ennyaanya ne ngattamu katunguluccumu, ngenda kukozesa n'obutungulu. Ennyaanya sooka obeere nga ogisaliramu, bw'oba osobodde okubeera ng'ogiggyako ekikuta kye ekisinga. Oluvannyuma nagasseemu n'obutungulu bino byonna n'omunnyo, ne ntandika okubeera nga mbinyiga wamu oba nga mbimikisinga. Teweerabira kubeera ng'onyiga kkade, kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified bwe mba nga mpositinze vidiyo empya. Oluvannyuma ng'ebinyeebwa tumaze okuba nga tubinyiga bulungi nnyo byetabudde n'ebirungo bye tukozesezza, biteeke mu ntamu, oteekeko omuliro oguli medium, otandike okubeera ng'ebinyeebwa bino obitabula. Tugenda kubeera nga tubitabula oba nga bigoyaagoya paka nga bitandise okubeera nga bireleasinga oyiro waabyo. Ennyaanya zino zonna zibeera nga muli zibuliddemu nga tokyaziraba, nabyo byennyini bibeera bifuuse kkala. So oluvannyuma tutandika okubeera ng'ogattamu amazzi. Osobola okulaba batya ebibadde bifuuse obutungulu bwo buba busigala bukyalabika but bujja kuggweeramu wala eri nga tufumba. Beera ng'ogenda maaso ng'oyiwamu amazzi nga bw'otabula. Eno n'ekirala nti eno paste eba nnyangu ya kubeera nga ogitabulamu n'ebeera nga tefuna mpulunguse. So eno engeri nayo nnyangu ya kubeera ng'ofumbamu ebinyeebwa, nti olwedde wali oba omaze obbigonza ng'ojja obitabulamu, kati bw'otuuka okuyiwamu amazzi teweeraliikira kubeera nga bifuna mpulunguse kasita obeera ng'otabulamu. Amazzi ge nakozesezza nago gaabadde gayidde, nasoose gafumbako such that enva zitandikirawo okuba nga zitokota. Oluvannyuma nakozesezza ku ssupu w'ekyennyanja oli kye nabadde nsookinze, asobozese okubeera ng'enva zino ziwunyiza ddala ssupu oyo ow'ekyennyanja, omuntu okirya ekinyeebwa naye ng'owuliramu flavour y'ekyennyanja eyo. Oluvannyuma teeka ku muliro omutono ogende mu maaso okubeera ng'ofumba. Nawaase lumonde nga bwe tuwaata bulijjo, ne mbeera nga namusaze round. Osobola okubeera ng'omusala mu slices, osobola okubeera ng'omusala mu cubes. Oluvannyuma beera nga omuteekako, nagenze nga mmwozaako mu mazzi asobole okuvaayo ng'aliko ago amazzi. Amazzi gano ge gagenda okubeera nga gayamba okubeera nti afuna steam gwe yeetaaga, amusobozesa okubeera nga abeekingibwa muli mu oven. Eno engeri osobola okubeera ng'ogikozesa ng'okozesezza lumonde, muwogo, ng'okozesezza obummonde, okozesezza ensujju, okozesezza amayuuni. Oluvannyuma na preheatinze oven at 180, ngenda kubeera nga mbikkako bulungi nnyo mbeekinge paka for 20 to 30 minutes lumonde ajja kuba ayidde. Then oluvannyuma
otandika okubeera ng'oaddingamu pieces z'ekyennyanja. Osobola okulaba ku muliro ebinyeebwa kwe biri mu kubeera nga bitokotera. So genda maaso oteekemu, obeere nga obikkako ekinyeebwa kigende nga kitokota. Osobola okubeera ng'okombako n'owulira omunnyo oba gwanoze bulungi nnyo, then olyoke obeere ng'obikkako enva ozireke zitokote paka ng'ekinyeebwa kireese oyiro waakyo. Osobola okulaba nti kyonna kigenze kitandika okukwata ne oyiro waakyo atandise okubeera ng'afuuminga kuno ku sayidi. Ebimu ku bireetera okubeera nti ekinyeebwa kikwata kwe kubeera nti nno amazzi totaddemu mazzi mangi. Ekirala kwe kubeera nti nno omunnyo guno nakyo we tuguteekamu wali eri kikireetera ekinyeebwa okubeera nti kiba kikwafu bulungi nnyo. N'ebiseera ebimu singa omuntu oba okozesezza ebirungo ebingi, nakyo ng'okozesezza nga ntula bbiriŋŋanya ebyo bitera okukwasa enva. Naye bw'oba tobikozesezza omakinga sure nti just amazzi g'oreducinga era n'obeera ng'enva ozifumbira ku muliro omutono ennyo okwewala okubeera nti zikusiriirako. Bikkako obeere ng'ofumba ku muliro omutono paka ng'ekinyeebwa kikwafu bulungi nnyo nga bw'okyagala. Kitwala akadde, oyinza okukifumbira okumala eddakiika nga 3. Then osobola okulaba nti lumonde naye ali steamed bulungi nnyo. Kitwala eddakiika nga 2 ku 3 nga ne lumonde oba muwogo oba jjuuni oba nsujju, because byonna osobola okusalawo okubeera ng'obimikisinga, byonna n'obeera ng'obiteekayo mu oven n'obisitiiminga bulungi nnyo oba n'oba nga bibeekinze, n'obiggyayo ng'emmere eri ready n'ofuna variety. N'obeera nga ogyenjoyinga oba kya misana oba kya ggulo oba obadde oyina bagenyi ng'obadde oyagala kufumba bika by'emmere bya njawulo, eno ngeri emu. Then y'eno engeri gye nasaavinzeemu emmere. Neeyanza nnyo okubeera nga musubscribinga ku channel yange. Yabadde so yummy ate ng'eri so healthy. Nagisaavinze kyaggulo. So eno recipe osobola okubeera ng'ogigezaako n'ompa feedback. Osobola okulaba nti lumonde tasiridde ate ng'ayidde bulungi nnyo munda. Osobola okubeera ng'era oba oyagala lumonde ono omwongerako n'obeera ng'omuteekako seasoning wali eri nga tonnaba kuba ng'omubeekinga n'avaayo ng'aliko flavours endala. Neeyanza nnyo okubeera nga mulikinga vidiyo zange, nga musubscribinga. Mugende maaso okubeera nga munsupportinga channel yange ebeere ng'ekula. Mulikinge vidiyo zange endala, mubeere nga mumpa feedback mu comment section. Until next time, thanks for watching.